Kampala muwambe. President Museveni yawamba Kampala. N'ebintu ebirabikako Muganda nge bobiru byayogedde. Tukwatagana. Tosobola kuleetera bantu ba ministers babiri. Kumpi yeringa ministry namba. Ba ministers aba. Ba director kumi. Ne executive director. Na buli mukugu. N'obaleetera omuntu omulu kwago. Owekitiibwa. Oh. Omusanyalaze omumalimu amaanyi. Nota ku makubaleeta. N'ogenda okyusa n'etteeka erya KCCA. Akiti eno gye baakola. N'olikola byonna nga ligenderedde kunyiga muntu omu. Kandaga ebikitono nnyo. Lwaki obuyinza bonna baabuwamba. One. Bw'oba okola kye tukola by law ze tukola. Oba ordinance for that matter. Ordinance bw'oba ogikola n'ekolebwa yonna. Kanso n'egiyisa. Esookera wa ED. N'agitunulamu. ED bw'amala ogitunulamu n'agamba tekontana na mateeka okusinza bwe twagala. Yalondebwa ani? Muganda mubiri ya mwogere. Yalondebwa mwami Museveni. ED. ED bw'amala n'agikwasa minister. Ordinance. Oh, system etambuletya? System. Kanso. Mumu soko okutula. Faba soko okutula. Netuisa ordinance. But to just riba bago. Ebate na ordinance at that level. Ebela bill. Bill negenda ewa ED. N'agitunulamu. N'alaba nti ekwatagana yeeyo mukama we kyagamba. Negende wa minister. N'atunuulira nti yeeyo. Nemala negende wa attorney general. Tukwatagana. Attorney general n'agamba nti kyekyo tewali buzibu. Nebaleka bagikomyawo wa Lukwago. Lord Mayor. Alyoka atekeko omukono. Kati ordinances zonna ze tubadde tukola zonna nga 15. Zonna zonna olutuuka wa attorney general we zikoma. Tezikoma wa Lukwago kutekako omukono lifuuke teeka. Bwezi tukewa attorney general ordinances tevawo ngatekawo kubanga teka ligenda bakwata emyaka 10 yonna eri badde ne banafa bali emyaka gino najiri emyaka 10 emabega ordinances zonna zikoma wa attorney general telifu kateka disisukawo amateka bonega kuli mwana ya jisao KCC act byonna bakula mbogeza parliament yeisa act. Parliament is an act. Majority yaba member of parliament. Nengeri jibagenda yo. Aba yero. Engeri jibagenda yo manyidwa bulonji. Norwecha ina majority mo parliament. Eteka nebali isa. Katigwe. Toina tosola kusuka kawo. Eteka banafe tuwa sanga. Baliko zele tugenda Gaza. Mugana gajia kubabula. Tugenda Gaza kuongeda kula tuwa kwa hiloga poshiga. Noga terizamu. Eteka ni ya bode bode wediri. Edunji dala. Edunji. Na uli desi manji boda boda, mateka, weriri, lichaganyo kuliteka upotese mkono, lituwa kula mkampala. Baina diko miya uwa Lord Mayor. Kati tugenda di tunuliramu, kubanga urusi ye kwasa chino na chidi. Tuku watakana. Likomeo tulabi, kubanga ordineso na tugenda zidambuto. Tudemu tuzisindi katulabi chabatu gamba. Bina mionevi obutale, abutale, ordineso weziri. Nechiba de kubuzibu buwa abutale, yoneyo debate indala. Luwacha obu inza buwa wambi buwa wenchari. Echo nkulaze ngeri emu, nti mateka ya buwamba. Singoba semaka. N'ogula enkoko n'amatooke n'otegeka obuyinza n'obuwa omukyala n'ateekateeka oyina abagenyi mu kaseera k'okugabula wanno ku high table nga gw'osena President Museveni kye yatukola yakulinda wanno yagaba eriyo n'amufumbiro tobayo n'amakulu naba nga kugobereza amaaso ne kigenda maaso. Botulira KCCA bwetambula. Contracts za Kampala kabemo kama wange Lord Mayor Lukwago tatekako mukono. Wanje? Ba contracts zikolebwa mu Kampala kabe Lord Mayor tatekako mukono. Contracts committee bajediza ED n'abantu babatono. Beba manyi company bebanyi bagenda zisasula sente meka nebidala. Ebira report baleta police nga bamaze kola. Tuino kulondo. Contract yaziri mu Kampala. Okutandikira kuya paka kati jetula wakakuanga kati yeliko Kalumanywera. Engudi zikolebwa okuyoyota. Lord Mayor atasako mukono. Juzi wano mu meeting but watudde. Kasasiro. Contract zali ziweddeko. Banna Kampala nga bainobu zibuwa kasasiro. Nebagamba tukoze tutya. Tuliyeno mu lukiiko tutesa. Tetugenda kuddamu bawa contracts. Tubeke nenye. Basera. Director na jena ibilati. Ya contracts twaziba wadda. Chutuwa chimaladda. Wanji. Mshie kolonel niso kalu nyogoga. Contracts tuwa chimaladda. Chia contracts tuwa chikoladda. Ani afuga Kampala?